Yes, PROJOURN media atimwetu oluvannyuma lw'okulowooza nti ekirwadde ekinyola omukulu jeno Yoweri tibabura Museveni kirwadde ate kya stanti kubanga afunirako musimbi naye atimwetu ebizuuse biragira ddala nti omusajja ono embeera gy'alimu yo si nnungi yadde n'akatono okusinziira ku ripoots ez'enjawulo eziva mu state house omukulu ono speech gyewa oba state of the national address buli omu yakyetegereza era abantu abasinga bagenda okukiraba nga yadde yawa speech eno naye embeera gye yalimu teyali nnungi era n'abamu bagambanga nti naddala abakola mu TV mu control rooms ba resistinga nga kamera okubanga zimulagira ddala ng'ate mwatu embeera ye eyina engeri gy'ekyukamu ng'ayogera speech gye baali bamuwandikira ebirwadde nga bino yadde bo bavuddeyo ne bakiteeka ku COVID-19 naye nga ekituufu kyekiri nti omukulu ye embeera ye si nnungi era n'olunaku olw'eggulo olunaku olw'abazira jeno Museveni teyasobodde kubeerayo na Kololo wabula omukyala eya presidings olunaku olwo yadde prime minister nabbanja yasobodde okuba nga presidinga lwaki ebinaku nga zino tebwabulwa ayagala okwebeerera mu kintu kye nabanga akikwasaganyiza ddala nabako ebigambo byayogera naye olaba ekyo kyagaanye kitegeeza nti mukulu ono naye embeera gy'alimu si nnungi era atya n'okukola public appearance yadde bo bakitadde ku COVID naye ekisukka ku mbeera ey'okuba nga COVID yamuluma naye nga ye update gye nkuleetedde ku PROJOURN media omupya subscribinga.